Yes, olwaleero tugenda kutunuulira parable of the pipeline. Wali okiwuliddeko, wali owulidde ku lugero olwo olulimu abavubuka ababiri. Omu gwe bayita Pablo, omulala nga bamuyita Bruno. Abavubuka bano baakulira ku kyalo kye kimu nga bona agamba nti tuzaaliddwa tukulidde mu kibuga Ntebe gye tuwangaalidde obulamu bwaffe, okusoma kwaffe n'okukula kwaffe. Abavubuka bano babiri ne batuuka ekiseera ng'omuntu yenna yenna alina ebirowoozo by'enkulaakulana, okukula, okulabika nti obaako ekyenjawulo ky'okola n'okulabika nti otwala obulamu bwo mu maaso. Balowooza era ne batandika okulabika nti banoonya ekyokukola. Mu kunoonya ekyokukola, bali abavubuka baagala okulabika nti babeera bulungi mu bulamu bwabwe, basobole okuba nga bagaggawala. Ekyo kimanyikiddwa nnyo. Muvubuka yenna yenna akitegeddeko nti agenda kukoma mu senior 4 oba P7 oba senior 6, kyazzaako okukola kiba kunoonya ki kyagenda kulabika nti ayiriba, asobole okulabika nti abeezaawo obulamu. Si kubeezaawo obulamu kyokka, wabula obugagga. Biseera bisinga bwe tulema bulemi, naye nga bwe tuba tuluubirira era bwe tubeera tunoonya. So n'abavubuka bano ababiri, Pablo ne Bruno, abali mu lugero lwe tuyita olwa parable of the pipeline. Pipeline nja guyita omuwaatwa. Ennaku zino badde bazimba the Uganda petroleum pipeline. Era okulabika nti eva Uganda egendera ddala oba paka Kenya, the East African pipeline. Mu lugero luno, abavubuka bano batandika okunoonya emirimu ku kibuga gye bakulidde Entebbe. Lumu baba bayitaayita ne basanga ekipande ekiranga emirimu nti vacancy oba jobs. Nga kye balanga ku kipande ekyo gyali emirimu oba gwali omulimu gw'okulabika nti mmeeya w'ekyalo ekyalo ekyo kyali ku lusozi olumu naye ng'amazzi ogajja ku lusozi lulala. Okitegeera kyentegeeza nti baali bawangaalira Cold Kampala naye ng'ate olusozi gye bajja amazzi lusozi lwa Makerere, nga balina kusooka kulabika nti bakkirira vale eyo ne bambuka bakime amazzi bakomewo ku kyalo. Kyatawanyanga abatuuze ba mmeeya ono, era mmeeya ono kyamusikiriza okulabika nti afunayo abavubuka baawe emirimu nga bw'omanyi bannabyabufuzi asobole okulabika nti azimbirako akalulu akaddako. Tugenda kufunamu ekyokuyiga. Pablo ne Bruno ne balaba omukisa ne bagamba tugira tutandikira wano nga bwe tunaalaba Katonda byagenda okulabika nti aleeta oba okuzza mu maaso eyo. Ne bagenda ewa mmeeya ne baweebwa omulimu. Omulimu guno nga bakola buli lunaku era nga buli mazzi ge basomba okuva ku mutala Makerere Kasozi ne bagakkiriza ne bagambusa Kasozi Cold Kampala nga basasulwa. Batandika okulabika nti bafuna ssente era mu mbeera eyo omuntu yenna yenna yali yeegombyeko okukola n'otandika okukola n'oyingiza ssente otandika okuseevinga. Bwe batandika okukola nga baseevinga batandika okufuna ebirooto ebinene. Bruno yali ayagala nnyo okulabika nti azimba amaka agage, ayagala nnyo okulabika nti abaako n'ente ewaka n'ebintu ebirala bitambuza obulamu. Pablo naye bw'atyo. Naye kaŋŋambe nti mu bbanga lya myezi nga 6 nga bakola omulimu ogwo, ebiseera ebisinga omuntu otandika okufumiintirizaamu. Bw'oba wali onoonya omulimu gwa 20 oba 3 oba 5, otandika okugamba wati ate nga mbadde nkolera kakadde. Otandika okwegomba kiri ekitono nga wakirina olw'okuba nti wali tolina ky'olina oba wali tolina ky'okola ssaawa eyo. Ng'olaba 3 gakumala, ng'olaba 5 gakumala. Naye bw'omala ogufuna ogwo omulimu otandika okuyaayanira ogw'akakadde. Pablo ne Bruno okuyaayana kujja eri emitima gyabwe. Era bwe baakufuna, buli omu n'afuna ekirowoozo. Abavubuka bano babiri, Pablo kye yafuna ng'ekirowoozo yagamba nti ndaba myezi gino 6 gye nsombedde amazzi, omugongo gutandise okulabika nti gunnuma, emikono ginnuma, nkoowa nnyo, omubiri guba gunnuma buli wenyinyuka. Fayini sente nzifuna naye mmenyeka nnyo. Nafuna ekirowoozo nti butya nga tufunye engeri ennyangu ey'okulabika nti tusomba amazzi gano eno nga tugajja ku mutala guli ne tugaleeta ku mutala guno naye nga tukozesezza amaanyi matono. Kyekirowoozo kye yafuna. Bruno naye gy'ali ng'afuna ekirowoozo kye kimu. Ayagala okulabika nti naye ayongeza ku nnyingiza gy'afunamu, ave ku 5,000 agende kakadde. Naye ye yafuna kirowoozo kye. Oli ng'afuna ekirowoozo kya butya ngeri nnyangu etya gye nsobola okulabika nti nsembeza amazzi gano ku kyalo kuno nesigala nga nfuna naye ng'ate sitaddeemu maanyi mangi. Okitegeera amaanyi matinitini, okiraba.
naye nga ate ennyingiza yange egaziye, ekitegeeza nti Pablo yalowooza in the smart way of doing the work, naye ate ekyali ewa Bruno kyali kirala. Wuliriza, Bruno yafuna kirowoozo kino. Bruno yafuna ekirowoozo nti butya mbadde nkima ebbaketi 2 naye ng'ebbaketi zino 2 zireeta lita 10. Ekirowoozo kyamujjira nga njagala okuyingiza ssente nnyingi okusinga ku ze nnyingiza kati, nfune ebbaketi nga zireeta lita 2. Kituufu yali agenda kudabolinga, era we yali akola omutwalo onaku yali agenda kukola wemeka, kuba oli yaleetanga ekidomola kimu zombi baketi ng'ozigasse, ne wano yali agenda leeta ebidomola 2 zombi baketi ng'okoze ki, ng'ozigasse. Pablo yali mutuufu mu ngeri ye in a smart way, ne Bruno yali mutuufu mu ngeri ye in a hard way. So wano we tugenda differentiating what smart work is and what hard work is. Pablo no bwe yafuna ekirowoozo ne Bruno ne basisinkana ne bawayaamu lunaku lumu nga banyuse. Pablo agamba munne, nabaddeeyo ne nfunamu ekirowoozo ne ngamba tuyinza kulabika nti tugaziya tutya ennyingiza yaffe. Bruno n'amugamba nange nakirowoozezzaako. Pablo amugamba nti nze engeri gye nalowoozezzaako eyinza okuba ennyangu, watya nga tusimye omuwaatwa ogwo ne tugukonekitinga mu payipo esobola okulabika nti ereeta amazzi n'egajja ku mutala guli ogw'Emakerere n'egatuusa ku mutala guno eno kwe tuwangalira Gold Kampala nga tusumuludde busumuluzi ttaapu amazzi ago ne gajja. Okiraba otya Bruno? Bruno n'ambuuza olowooza kigenda tutwalira bbanga ki? Pablo n'amugamba kiyinza otutwalira omwaka ku myaka emeka? Ku myaka 2. Kuba tulina okufunanga obudde tutandike okunnyuka amangu tufunengayo ku budde obulima pipeline eyo muwaatu ogwo amazzi we gagenda oyita. Ennaku ezimu tuzifiise Saturday ne Sunday nga tetukola nga tusima muwaatu ogwo. Bruno n'amugamba mu byekisiru gwe. Ate tunoonya kulabika nti tukubisaamu nnyingiza gye tuyingiza. We want to maximize our earnings and income. Ate ogamba mbu tufunemu ennaku za leave eziri off mbu tulina kye tuzimba. Bruno n'amugamba oli mu byakisiru ebyo tebigenda kukola. Sigenda kuleka kunnyuka ssaawa emu ey'ekiro gye tubadde tunnyuka, ntandike kunnyuka ssaawa 10 mbu nina kyenteekateeka, nina kyenzimba. Agaana okulabika nti abaako kya sacrificing okubaako kyafuna oluvannyuma. Era wano wajjira enjogera egamba nga tetunnagenda nnyo mu maaso, olugwe lukyatambula. Ne wano wajjira enjogera egamba nti if you fail to sacrifice for what you want, what you want becomes the sacrifice. Nti buli wolemerera okulabika nti osaddakira ekyo ky'oyagala oba weerekereza ku ekyo ky'oyagala ky'oba olina okwerekereza oba okusaddaako kukivaako. Pablo bafuna obutakkaanya ne munne yamugamba nti ze nafunye engeri ennyangu va mu ebyekisiru twongere ku bunene bwa baketi ze tusitula bwe tulaba ti kigenda tukolera. Munne amugamba kigenda tukolera, naye mu maaso eyo kiyinza okuba nga si kyangu kyakulabika nti tukaalinga on. Bwe tunatuuka mu myaka 5 tunaba tukyasobola okulabika tusitula baketi ezo tona tetukooye, embiri ginaba tegikooye. Bruno amugamba nze tombuulira ssebo, njagala kuzimba nnyumba, njagala kulabika nti mbeera mu bulamu bulungi. Kaakati baawukana mu ndowooza. Pablo atandika okulabika nti akola nga pulaani we yali agifunye. Ye nga akola nga bwafunamu obudde nti nannyukanga ssaawa emu nannyuka ssaawa 10. N'asobola okulabika nti agenda n'atandika okulabika nti alima omuwaatwa guno pipeline. Vision gye yalina, goal gye yalina, dream gye yali alina atandika ogiworking upon, taking action. Ne Bruno on the other hand atandise okulabika nti asitulaga baketi aganene. Ate nga akyamalayo obudde Pablo bwe yasomberangamu okutuuka ssaawa emu ono abusigaddemu yekka, ate nga aleeta ebidomola binene okusinga ku byaleetanga. Kale nawo Bruno yafuna success ey'oku speed ey'amangu okusinga ku munne Pablo yali yeerekereza. Era ekyawo ne kiraba nga Pablo azze mu byakisiru. Omanyi okukola ng'ekintu ekitabeerangawokko, wali okozeko ekintu ekitabeerangawokko oba n'olweta ekintu ekitabangawokko wabula nga kigenda tandikira ku ggwe. Pablo yalabika nga musiru mu maaso g'abantu, era abantu beegattanga ne Bruno eyali afunyemu kasente, eyali afunye ssente ng'azifuna nga nnyingi buli lunaku, ate alina off akola buli lunaku okutuuka ssaawa ze yakolerangamu, n'ayongeramu ne ku budde olw'okuba nti ono munne yali yeemamaazizza ng'asaavinga abantu bangi abaali balina okuyaayaana. Pablo be yasaavinga nga n'abamu nga takyasobola basaavinga, Bruno akatale n'akezza. Wayita ebbanga, ennaku zaafuuka ewiiki, wiiki ne zifuuka emyezi ne gifuuka emyaka. Emyezi 6 mwaka gumu ng'olugendo lwa pipeline lunayo lutuuse. Watuuka ekiseera ne wayita emyaka 2. Emyaka 2 egyo
abantu bano baali batandise n'okulabika nti bakuze. Bruno yali akooye nnyo kuba yali akoze nnyo oluvannyuma lw'emyaka ebiri egyo. Omugo gutandika okuba gumulumira ddala, atandika okulwala ebiri siriyasi. Yali tayagala kulabika nti yeewa off. Atandise okulabika nti afuna forceful off eziri forceful kubanga omubiri tegusobola. Wali olwaddeko ng'olina ekintu ky'oyagala okukola, oyagala okuyera ku makya ogenda ku mulimu gwo naye nga tosobola. Kyekyatuuka ku Bruno ng'omutima gwagala, omwoyo gwagala naye ng'omubiri tegusobola, mulwadde. Mu kaseera ke kamu Pablo yazimba pipeline yali emaze okulabika nti etuuka ku kyalo gwe baasekereranga. Mu kugironkinga ekyalo kyonna kyasanyuka ne kigamba omwana ono omugezi ayasobola okulabika nti afuna ekirowoozo n'abako ekintu ky'atonda n'abako ekintu ky'ayiiya. Olwaleero tufuna amazzi mu budde bwonna we twagalira ate mu budde butono nnyo. Va ku biri Bruno bye yeesibako munne yamugambanga naye nga n'amazzi tulwa okulabika nti tugafuna galwa okutuuka ku kyalo. Kati mulwadde twalibadde tetukifuna mazzi naye tunuulira munne asobodde okulabika nti atuleetera solution. Naye nga mu ntandikwa abantu be bamu basanyuka abajjaganya success ya Bruno be bamugambako nti oli mu bya kisirumu. Kyo kyokkola sette ng'oli muvubuka muto ozzaawo amaanyi go ogazze mu kulabika nti osima biddiba n'ebirala nga balabira ddala yo nno n'obudde. Naye oluvannyuma lw'ebbanga Bruno nga mu butuufu kati ali mulwadde takyasobola, Pablo alookeze pipeline ye. Kyatuuka ekiseera Pablo n'atandika okuba nga ali celebrated era ng'afunira ddala kinene ekitegeerekeka. Moral of the story, kiki tuyigamu? Pablo yali azimbye omuwaatwa okugenda okulabika nti gumuyingiriza ssente, oba waali ku mulimu ba reportinze oba tareportinze, kuba yali aleese employment opportunity nti ne waba taliiwo waliwo abagenda okuddukanya ekyo kye yali asobodde okulabika nti ateekawo nga takyakozesa maanyi mangi, asaavinga ekyalo. Oli ajja n'ateeka ekidomola n'asena n'asasula n'agenda, n'omulala n'ajja, wabula yali aleesewo ease ne connection, vision eyo gye yasobola okulabika nti afuna ekirooto ekyo, dream eyo, goal eyo, ekiruubirirwa ekyo kye yafuna. N'asobola okulabika nti asacrificinga n'abako bye yeerekereza okusobola okulabika nti atuuka ku ekyo kyamuyamba okusobola okulabika nti atuuka ku buwanguzi. Era kye tuyigamu nti tulina okuyiga okulabika nti tubaako bye twerekereza mu bulamu okusobola okulabika nti tubaako bye tufuna. Bwe tukiza mu bulamu bwa bulijjo, Pablo ne Bruno bano they were a working class, abali basasulwa nga bw'osobola okulabika nti oyina wooli ng'osasulwa, ng'okola ng'osasulwa. Naye tulina kye tuyita working formula. Working formula egamba nti work, ekisooka kola. Mu kukola yingiza, mu kuyingiza save, tereka, oluvannyuma lw'okutereka invest, siga. The working formula kiyiga okuva n'olwaleero, it is work, earn, save and invest. Kola, yingiza, tereka, omale osige. Kuba ky'oterese bw'otakisiga tekyekubyamu kulabika nti kibaako ekirala kye kikola. Bruno yakolanga n'amaanyi n'ayingiza. Working formula ya workinganga n'ayingiza, he earned. N'asavinga, yasavinga, but he didn't invest. Yayinvestinga mu ki? Yayinvestinga in a liability, yazimba maka, yakola biraalo bya nte. You understand? Naye yali tataddeewo investment esobola kulabika nti ereeta passive income nga ne waba tali actively at work. Okitegeera? Oba bagenda ne babagamba nja basomesaako ku the difference between assets and liabilities. Asset kye kintu ekikuleetera ssente, liability kye kintu ekikuggyako ssente. Muzenga muulya conversation egamba nti bwe mba wakuzimba sokera nnyumba yange oba naye abapangisa, ne bagamba nti ez'abapangisa is an asset, zikuyingiriza. Eyo is a liability, teyingiza kuba ogisulamu, wabula ate oluvannyuma lw'omwaka olina okulabika toddamu ogisigeko kalangi. Tujja kudiscussinga ku kintu ekyo. Naye tunuulira Bruno bw'abonaabona mu bukadde bwe, nga Pablo yategekera obukadde bwe. Kye kino kye tujja tuwulira nti enviiri zino enzirugavu zikolerera enjeru. Pablo yafuna education, yafuna financial education etafunwafunwa. Nti bw'omala okulabika nti okola oyingiza otereka, siga. Kuba mu kusiga buli lw'osiga, buli lw'oteeka ekijanjalo wansi awo kiddamu n'ekimera n'ekikomawo n'ebirala bingi. Bruno kye kyamulimu okulabika nti akola, Pablo n'akikola. Olwaleero gwali yampuliriza okola oyingiza otereka, tokoma ku kutereka, get out there and invest. Walyebuziza investing mu ki? Tuinvestize mu buduuka buganye, tuinvestize mu baboda batubba, tibalipotinga.
sente bwazikuletera ennaku 7 bwazikuletera ennaku 6 Monday to Saturday ate ku Sunday najja nagamba nti kino kyafudde. Ne tubuzaabuzibwa ku mulembe guno ogw'abavubuka nti omuvubuka akola naye nga tamanyi na kintu kituufu kya kuinvestingamu. Batya n'okuinvestinga mu mataka galimu obubbi bungi. Omuntu agenda kulabika nti ainvestinga wa. Njagala mbategeeza abakyala n'abami nti omulembe guno gwe tulimu ogwa digital gwe gulese investment opportunities era eza digital omuntu asobola okulabika nti ainvestingamu in a safe way. Sagala obeere blinded n'opportunity gy'olina ku mulimu ssaawa zino gw'oliko gw'okola ng'okeera ku makya n'ogenda n'okola n'oyingiza. Olunaku lw'ogenda okeera ku makya ng'olwadde bagenda kulabika nti bakureplacinga n'omuntu omulala kye bakola Bruno bamureplacinga ne solution eyaliwo mu kaseera ako. Ne bwetali badde pipeline nga waliwo omuntu mulala w'amaanyi wa Kibogo ku kyalo ye yalifunye omulimu. Okitegeera nti omulimu ogwo olwaliro gw'oliko teguli permanent and pensionable. Okitegeera si gwa bbanga lyonna nti ebbanga ly'ogenda okubeerawo ng'oli mulamu oba ne wonaaba mulwadde ogenda kuyingiza. Omugezi omu yawandiika n'agamba nti oba yayogera n'agamba nti salary is a bribe given to you to give up on your goals and dreams. Nti omusaala yenguze kuweebwa okusobola okulabika nti weerabira ebirooto byo n'ebiruubirirwa byo mu bulamu. Sigamba nti kibikozesebwa beera woli ng'okozesebwa naye nga bw'olowooza okulabika nti osiga ssente ezo bulungi oluvannyuma zisobole okulabika nti zikuyamba. Olwaleero wooli osobola okuba ng'oyingiza enkya mukama wo n'akeera nga takyakwetaaga. Oteeseteese embeera ki otaddewo mbeera ki okusobola okulabika nti wonna woonaaba nga tokyalina mukisa ogwo osobola okulabika nti okyasobola okukalinga on with your life. Ebintu bino nno bikulu nnyo okusobola okulabika nti tubitegeera tubiimplementing kubanga ekintu investment it is very key in today's life. Kale gwali eyo ampuliriza baako kyoyiga mu lugero lwa Pablo ne Bruno wali yagadde kulabika nti obeera Pablo obeera Bruno. Omusajja omu yagamba ku app eno nti omuntu kyangu nnyo okulabika nti akusooka ku milioni 10 naye ate n'omusooka ku kawumbi kikyatuuka ku Bruno. Bruno yasooka munne ku kkula ly'okulabika nti atuuka ku nnyumba naye ate munne oluvannyuma bye yinvestingamu obusobozi bwe baamuwa yagula bayinza kiyita batya okitegeera yagula lubiri yasobola kulabika nti azimba lubiri oluvannyuma. Olwaleero ndi wano I'm not a motivational speaker or an inspirational speaker, no. I'm a business coach. I'm not a motivational speaker. Don't mistake me for being a motivational speaker. I'm a hands-on person that is not going to come here and just trash whatever is here or whatever people are doing without giving a solution. Ladies and gentlemen, today we are in the digital transformation era. We are in the digital world whereby lots of things have changed now from the analog way, from the old style of doing business to now a new way, to a new style of how business can be done. I always come here and I get to present to you the opportunities of how we can make money online using our digital smartphones. You understand? Very many people are being unemployed today because of the existence, because of the birth of the technologies, of the emerging markets. Olwaliro zisobodde okulabika nti zifomingibwa olw'okujja kw'essimu eno smartphone. Unemploying abantu bangi ate ne-employing abantu bangi. Omulembe guno gwa tekinologiya guli kunyigiriza nnyo abantu abaasoma okusinga abantu abatasomye. Kuba abantu abaasoma be beefuula abagezi. They tend to know it all. Ojja n'omunyonyola opportunity nga ya digital nga cryptocurrency trading nti omuntu asobola okulabika nti akola sente online atandika okwebuuza nga tebabyensomesa mu ssomero. Ne weebuuza oba the ngoni migration gye bamusomesa mu ssomero olwaliro eryawe muyambidde. Okitegeera? Oba gye bamusomesa ebya koyikoyisaani bino ebimuyambidde olwayo mu bulamu bwa bulijjo. Omulembe guno guli mu kulabika nti otegeera nti ensi eyina weevudde, eyina weetuuse, ate eyina gye yeeyongera, eyina gy'eraga. Mikisa ki egirimu? Nyongera okutegeeza nti olwaleero nga bw'olina w'okola ng'oaninga salary. Tulina kye tuyita forex trading, tulina kye tuyita stocks trading, tulina kye tuyita cryptocurrency trading. Financial markets basically. Lwaki nze ndisikasinga wano nga mbawa solution y'okulabika nti investinga mu ssente. We work wherever we work from to earn money. What if you get to understand that money is being generated here in this industry, the financial industry, and you get to attach yourself in such an industry? Do you know how many potentials that you could be having from there? Njagala bategeeza abakyala n'abaami nti mwe ababadde bakola zi working classes, they have told you to invest more of the unit trusts programs and whatsoever, insurances and whatsoever. Ladies and gentlemen,
you can only get a maximum of, let me say, like 12% at the end of the year from any amount of money that you're going to invest there. But did you know that with cryptocurrency trading today, nga toyina guwesigisa sente zo, toyina muntu guwesigisa sente zo yadde n'omu bwati, you can deposit that money on a digital exchange account like Binance. These are the digital banks that we have today: Binance, OKX, Bybit, and etc. You understand? Okwata akasente ko n'okateeka ko nga toyina gw'okawadde muntu yadde n'atya n'omu. Bagambye I'm a business coach, I'm not a motivational speaker. I don't come here to motivate you throughout these stories that I tell, but I want to give you a solution. And the only way I can give you a solution and you get to understand it, I bring these stories up to give you a picture of how people that have been there in the place where you are today, how they lived and how they have ended with their lives. Okitegera nti olwaleero muwulira ensonga za cryptocurrencies, abantu bazinvestinzemu ssente, abafunyemu bafunye ne bebabiddemu bababiddemu. Nze saagala osobole kulabika nti oconcentratinga ku nnyo bebabiddemu. Njagala weebuze ekibuuzo nti waliwo omukke watali muliro? Waliwo baddewo duplicate nga tewali original? Goloza lwaki abantu bababbira mu bucupuli bwa mitwalo 5? Towulyanko omuntu agamba nti banfeza akacupuli k'10, kubanga akatuufu k'10 tekaliiyo. Akakapapula k'emitwalo 10 akatuufu kagenda ofuluma, n'ebicupuli ky'emitwalo 10 kigenda ofuluma. So bw'owulira babbira abantu mu cryptocurrency, manya nti ekyo kicupuli naye original alina waali. Original ani amulina? Ndi wano okulabika nti mbasomesa original. Nina emisomo egibeerawo buli lunaku on a daily basis, 2 sessions in a day. Sawa 6 ku sawa 7 ez'emisana Ugandan time, ne sawa 3 ku sawa 4 ez'ekiro eze Uganda. Mbeera nsomesa banna Uganda butya bw'osobola okulabika nti okola ssente ng'oyitako online, n'osobola okulabika nti obezawo obulamu. Business for home. You understand? Tuyina investment program. Ng'olwaleero gw'ogulawo Binance account yo weetaaga national ID, driving license oba passport. Bw'omala ogiggulawo ne bakusikaninga face ne bakuverifyinga, n'odipositingako ssente zo ng'okozesa mobile banking systems. Okitegeera? Mobile banking system. From your phone, from your bank account to this digital bank account of Binance. Erina over 320 million users. Nagambe ziba Uganda 7 abesiga Binance abagiriko nga bammemba. From 2017, people have doubted Binance. Until today, they are doubting Binance. But without them, it has managed to survive. It has generated millionaires. Like me who is talking to you right about now. And it is still generating other people who are going to say yes to this opportunity, to this chance. You understand? So ladies and gentlemen, always say yes to opportunities. You remember, conversation jenasema yokuja wa nemba sharingirako ya Mr. Bill Gates. Ngabambuza, what is your secret to success? He said that he doesn't miss out on any opportunity that comes to him. So one opportunity is here in this digital era where we are talking and discussing about cryptocurrency trading and how we can make money online, and you're still sleeping on the opportunity. You understand? So this opportunity, wetaga just Binance account, wetaga na account jetuyite ya you trading artificial intelligence robot. You trading artificial intelligence robot. You trading artificial intelligence robot yeno kati eri myaka enange eri katalenge tukolera center. I for one, I mean my 4th year of making money with this robot of you trading. You understand? So bonna asobola okulabika nti oguddewo account ku Binance n'ogifunding n'oteekako capital, robot ya you trading egenda kulabika nti eyingirawo ekkolere. Ku mulembe guno twogera ku robots nga si kipya. Tula imotoka ezevuga zokka, tula robot ezikola mu restaurant n'ebirala. Tuyina robot esobola okulabika nti ekutradingira era n'ekkolera monthly 20 to 30% in profits of the capital that you use. Kyentegeeza nti omuntu oli oyina $10,000 eza $. $5,000 eza $, zino obusobozi buli mwezi obukolera $100 ku 1,500 buli mwezi. $10 ku 1,500 buli mwezi ng'amagoba, nga ne principal waali ow'N5,000. Okitegeera? Ezo $5,000 omuntu abadde azikwata aziteeka mu unit trust programs, $5,000 ne bamuwa just let me say 10% at the end of the year, $500 after 12 months. Naye olwaleero omuntu bw'ozikwata n'oziteeka mu investment program gye nkunnyonnyola ey'okutradinga cryptocurrencies, n'okwata $5,000 eza $, n'ozimultiplyingamu, let me go even with the least 20% every month, oba ofuna $100. Yes, buli mwezi for 12 months. This is $12,000. Unit trust program oba insurance program wegenda okulabika nti ekuwa $5 10%, wano omwaka weguggwerako oba oyina $12,000. Meaning that at the end of the year, mwirize investment programs zigenda okuwa 10% at the end of the year, ojja kuba ina $5,500. But here ojja kulabika nti oyina 12,000 plus the principal of $5,000, and you will have $17,000 at the end of the year. So it is worth giving a try. It is worth listening to. You understand?
I'm actually risking my life to come here and give you this difference and to tell you this opportunity. But hey, get out there, make your own research. I'm not a financial advisor, I'm a business coach. I will come here and mentor you on different businesses and train you on different businesses. It is upon you to go out there, make your own research, and get with a conclusive report, or a conclusive research that is going to help you in taking the action at the end of the day. Engineer Mbowa Isham Sebaduka is my name, aka Mr. Go-Getter, the president of the Mighty Go-Getters team, and we as the Go-Getters team, we are working on a mission of duplication and building a tribe of all the changers and achievers. Kyentegeeza mu Luganda nti nga Go-Getters team tuli ku kigendererwa n'ekirubiriro ky'okulabika nti tuzimba ensi, okitegera, tweyozaamu era tuzimba ensi ey'abantu abawangulira waggulu ate abagenda okukyusa ensi eno. Until we meet again, bye bye.